Alright, Beyonce Reloaded. Amanya nze waswa Emmanuel. Nate tuba tukomyo kutusako Beyonce mnaku olomkaga. Mbeda wo, mbeba za mwina abagoberera Beyonce. Mwebale nyo. Mwebale kuwatchinga. Mwebale kufuna mwe chokwiga. Mwebale mirimu gye muddukanya. Mwebale kwebereramu. Mwina babuzako in a very special way. Mwebale nakumalako mwaka sofa gugenda. Gusigaddeko ennaku. Ntono nyo, mwenye banga Beyonce, omu kwa dilida wa semba yogu no mwaka. mwebale mtu wagide, ya mtu wagide pa bladi, mkozo mwle mguwa amanyi, nyo. Mwebale nyo, ila mwebale in a very special way, thank you so much. Omanyaba mtieni mwebale saa kandu wako, aka thank you. Abe mtieni mwebale batuweba za mwana, batuweba ziza, ni batuga thank you. Nafyo ku lifestyle, tuweba ziza nti thank you, mwebale kutugu mwelida. Ebanga litukoze vyo na vitukoze. Kakati, njia kusembio sister. Uliota sister Rose Gamians. How you doing sister? Nguso vilo olibulu unji. Weba ni kubeda yu. Nitu mida kumu inaba ina birthday. Mudesembe inu. Nzo mkubo. Awaji celebrating nga wili mutano nganze. This coming week. Tukula. Weba ni nyo mwere dara. Program enji kuse mudu ziri wakuru. Okay, kakati, katuolekele weekend tulabe, chichi echidi mubiansi reloaded. Nenga kutusi wako wanafaba lifestyle media, zido msamzide muche na mkaga mkaga muna natano mbili kuzimba, kuzimba, lifestyle media ya photography, video production, nebila. Then abalos constructions na abo kuzimba wekulisted, mujo kwa mbafuna. Kuzido msamvu, muna na muna chana na mbunya, msamvu mwe muche na mutano. Katusoko tulabe complainant wa fecha tugamba this week. Chichi echa mleta. Mwami asa. Wanji sebo. Mwuri ocha sebo. Nibulu unji. Mwula mbogamati. Mwula msivu vi. Jieva liko. Kale sebo, jieva liko sebo. Bitambula bulu unji. Biandi tambude bulu unji. Bidi bitia, general, mili mjiri jitia. Mili mjiri bulu unji na ye. Ni waka. Waka ye liyo vizibu. Mwami asa le. Enna kungu ina ya amanyi. Ndabi na ye. Kide mugia. Ngabu. Walabi kumwede nsongo jini nizange yusha no kocha. Ngabu ozize. Kakati. Nyema sa business is ya wangamba koncho. Odu kanyamili. Jineja. Mpozu wangamba zimba bisi. Zimba bisi imbe. Kwata kontwa kiti. Raa tukole la dalabulu unji. Musubila mwabaka hapa zimbe bisimba kasele mfunafuna mokusinga kufati. Akasente kaba au. Akatono tolo. Wenavya nongo mpande ku senti. Sente zizo mimi. Chena haba nacho. Kakati. Ya chikuwa. Mami asani. Wanji sebo. Wanko nako. Nongamba, ema jangu tunimiemu, ema chinochiri. Niku gama jakuja. Yes. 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 Ate tunyumiem nga musajja munange ambulire kiki ekiganye oba kitegera munange posa sa mewa nga mwini mbeka ni myaka 3-5 okay kakati zize kakati nga bw'omanyi sajja nkoze sente nkalaba naye neetaaga eki amaka olinga gotalina aha onganga sente kakoze kasente kowe gali olinga ngamata makate galiwo amaka we gali nganti nkujira kujira je chava nange akazi bonga ambalaba naye okubagamba ko kizivu cyange cyo kwala sibimanyi Tanyiza atakati. Atonyiga. Wewe ndo msajja. Tozola kwa nasani. Sibimanyi. Oli serious mwana. Ulaba tugende yo ku safari. No tutaba na abana bavayo na abakazi ngapana. Ninganze sibisobola. Kirabe ekintu ekyo. Nengo oli mulamu bulungi. Ndi mulamu bulungi. Abakazi binga mukwana. Nze ndabika. Ndabika nze siri ngabo. Mwe ababoda. Naba saluni muli bazibu nnyo. Ndabika ndi wanja uwe. Kati ulu. Mpulida. Kwendi. Kati. Sira chitu ukangamba na ye.
nkoze ndyo funo mchala. Kati waliwo omukozi wange. Bamuyita Ronald. Wabera ngawo ngo iyo ngejo funa mu mchala. Mchala. Nenga abana bwo bali kunguda batayaya. Nga sisobola bagamba ko. Singa tulisiria. Sina busobozi. Kojja oti yakubonye. Nchia. Sakula na kojja. Kati Ronald mba ntambula. Musanga n'omuwala. Banyumya. Mwana rwa kisita mu Ronald ono. Mukozi wange atenga mukwano gwange. Nansendera omuwala oyo. Wadde okukola ya feyede twatumanga batali batwali. Byo kutuma. Nange nga mugamba. Ronald yayi chulayisi. Chuba okola. Kuyimpa buwi sente. Ngiende mugambe. Hey. Oh waka. Eh. Hey. Ya saba waka sente awo. Saba waka sente. Kabe, kabenga ka transport. Nayi nganku. Nganku atezike. Emitwale itano. Mama singa nali mu bisere ebyo. Nganzimuwa nga mugandozo jja kujja naye. Ya ngamba abuno just busaba namba. Kitegeera bulungi. Ezike. Kusabira namba wechi wa. Asabe busabye namba. Munange nga agenda omuwala amuyitiramu ti aba amuyitiddemu awo kwanziriza amawulire ngamba tebinnatambula bulungi naye lwaki tetusooka netugende wa maama w'omuwala kati twaliwo wa maama w'omuwala mulaba mugamba mama nze njagala kuwasa muwala oliita obulira kazwe oliita omwala yali liita tinga mama nagamba kuwasa kumutwalira awo sibya mundi bine byokusaga ebyakawundo nga mama asanyuka agamba mwebe basajja benjagala okolaki kuwasa omwana wange nange tuteesa lunaku tunagenda omuwala yetakola ki tannabitegeera nti nagenze ewaabwe okumanya obusajja alikisiteeka sebo wagende wanyazaalawo nga omukazi tomukwananga ng'omukazi tamanyi nakumanya munange tuka lunaku kati mama kyamuwaliriza yajje w'omuwala waita munyazaala okwana ayita mu Ronald antwale wa nyazaala nyazaala ekintu nakikola ki nakigala nakimaliriza munange waliita wabbanga ttono nga mpasaliita mwakanya twakanya bulungi atwanyi tugenda twanjula omukyala muleeta waka kati mumba mulese waka waite message nga bw'obimanya ebyabasajja n'omwana omukyala kwegattaawo ekivaamu aba atali mwanyoko mwana tu bwe mutu gw'okunoonya omwana olwo yangambako nti mwana amulonyezale ku mmeeza nenga wonna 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 gwe w'oba ogenze munnange mpulira ngendo labanga olubuto lutandika okuzimba kusaba buyembe biki biki ebyo nga bw'obimanya ab'embuto bwe babeera akajanja kaba katandisaawo kati gye byagenda bigenda mu maaso olubuto lukula omuwala atuuka okukola ki okunkyawa nga bw'omanyi embuto z'abakazi yakukyawa zikyawa abasajja ani yakugamba naawe nti olubuto lukyawa abasajja olunaanikota okunkyawa mbu olwoka olubuto lwange kati munnaye nze engeri gye sibimanyi gwe gusoosokola ki yagamba atya yagamba ye tayagala kundaba nako nga gwe nanyini lubuto lubuto lunkyaye mbu kati nenkola risaaki nembulirizaako mu bantu abakulu bagamba ekyo kiri nnomo kya bulijjo lubuto lukukyawa ngu omukazi tayagala nakulaba tayagala mmusemberera kati munnange nga ngamba yandifunyeyo omuntu gw'abeera naye
amuyambeko wani waka kubanzi tachakola ki tachakweta tachaneta agata anjagala namuga kati ofunyani olubuto omukazi yakuchawa lwa lubuto aha nagama kati ngolo soko nyonyolemu ya akuchaya idacha enembyo mburi tachagala kuwako biyonna batayagala musemberera biyonna kwiga yatenga chichiba chibi kitegera kugamba baba kulabye nnyo dakikanga asatu va ogenda ngane bako bitoberawo aa natuki wakane mvawu ngorochi lubuto terunjagala gwe wakolo mukazi tero chakwagala aha kati Leonard nzigwe na impita mkwano gwange kumbe mkodomi wange mwanyi na walita akitegera bwasara okwa oku bwagamba kulona lionyo mukazi yee yakupangira ate mugu muganda we mwanyi na rita kati mwanyi na ngasaba lita ngasaba mwanyi na jakoleke amulabirireko wani wake wange gobulo lukuchaye lunchaye ruyoweza mu muganda we kati omukolo na di atuke waka genula batabisobola agamba wai kantu mye mama nyazala aje bino ya bisobola mama walita mama walita kubana olubuto lwali utandisokula na lutu sokola ki runa terozali na terozali nga nyazala ja yeyi kitegera gwe gwoluto lwakuchawa lwanchawa ni basembeza nyazala nyazala no muko ni babera balabire lita mchala wange nobera mugumu nabera yo ngandi ngangwe mmanye ebintu nga tokola ki tubitegeera n'ogambo waayo sanga bwana azaala ajja kudda mtu demu mbera ya fechi eza akajanja ko kansanga ngampisi utandiko tyo mutolongani nze nanyi rubuto pulira munange rubuto luve tubera awo rubuto lukula kakati nanonyereza mu bannaye ne mbabuuza ko ne mbagamba nayo mukyalo ono lwaki yeyisa bwati bye bango bangamba tulubuto tulunjagala naye navaawe waka bafuna kye baagala bankubira olumalo kireeta kye beetaaga nabangamba nti genda oli musajja kimala naye ye ndi musajja olubuto lwakukyawa ebiwaka gwo bireeta nze mbireeta nze bomalo bituusa malo bituusa nga nyazaala ngamba nti ono tayagala kulaba kolaki genda nawe nova makago nogenda hey ali nze si lafu nga yekuzibi olo na maso ali nze byo sibimanyi gwe gusose kubibeeramu pulira kati nonyereza mikwano gyange bangamba kyalo oyo olaba akola bwatyo yandi bana ekiro buwozo kubanga alina byapanga ebirala nti bw'amala okuzaala mwana wa mukusuulirewo yeyongereyo kitegeera nyache mikwano gyo jagamba nti olaba omukazi akukyawa ku lubuto ayinza okuba ayina kyabala amala okuzaala omwana amunsuulirewo omanyi abakazi balina omuze gw'okweyogoma mwana tu abeera mu makago ne nga weyegomye ekituufu kati munnange yensonga eyo eyakuyisizza kati okuva ne bagamba ekintu ekyo mikwano gyo wofunamu okutya era nnatiira ddala n'olowooza nti omukazi ayinza okukya okusinziira bwe kye balaba kuba naye kye nnali nsuubira okuba nga si bwe kiri kwegamba olaba nga laavu yaggwerawo ddala balinga kwegamba bangoba n'ewange kitegeeza okay mikwano gyo kye kyetegereza kikibi omanyi nebyo tyabakazi bino bizibu abantu basinga tebakkiriza nti omukono gufa beera ava oluusi eggwa naye katibwebuuzi lwakiki ani wonoonya ensonga nno nga togitegeera omukazi yakukyayirwa lubuto mubuto lwamukukyayisiza anyway ensonga yonzibuzibu kati okusinga otidde nze natidde dda nti omukazi ayinza okukyawa ayinza okunkyawa
atena nsulira omwana bona ba muzadde kuba okiba kineta agisa ande achoganyizo mukusulira bwa muzala agenda naye andi kati ndoze je nkugambye ebangambye ti ayinzo munsulira ye na yeyongerayo kada tengo buzibo buliwo sisobola kuddamu funa mukyala mulala kuba noye yamunfunira yoli mwanyina wadagala kuwa naye twale kira nandi funyayo omukazi omulala bano jiro ba omuzo balaye bulaki abo bagira babera bagenda kubuza timunange ibintu byokuza olubuto gwetokuza ku lubuto kuba mpulira abasajja bakuze embuto muwero ne mukuza nokuza omwana mpola mpola kati gwe mukolo otya twenawo jiragira ati nakugambye olubuto lwanchayira ddala ebyo byonna sibikwata nakwo wadosembera tosobola nakuwa nako kubali ono funa ekikazi mukikubeeraberamu nakugambye ebyokwana sibimanyi n'oyo bamunfunira bufunizi yamukufunira ate mukodomyo mukodomyo kati ate sobola mugamba akwanira omulala ngaadona omwanyina aha omaze mwamanyira ndi omusajja alabika obulungi nga gwe bwotyo katonda byonna tabigaba kale ensonga njulidde esebo kale katukiwemuku okutaebe tulabe ekyokkola esebo tulabe eddala kyolowooza kyekituufu esebo nabo balibalowooza ki tenwe tujja kukola kyonna ekyetagisa nga nkulagaana we mpola mpola esebo tulabe nga gyesomalizaamu ensonga eno n'okutereeza omukazi we esebo ensonga muzuulidde ensonga za mwami Hassani mwami Hassani omukazi yamufunyiza olubuto ate kati yamukyawa kale katulabe twetegereze lwaki mukyala wa Hassani olubuto lwamukyaya bba wayi mbaagaliza okulaba okulungi oli bulungi ndi bulungi so biri bitya si bibi ebyemirimu byo biri bulungi naye byewaka Yo waka bichaganye. Nabo eri enkola, enga bichali bizibuzi bwe nimso sangu le mingi. Oli bulungi. Naga me waika kuite. Oche tuogeraganye muko. Naye. Ate mukodomi wanga anonye echi. Ati bune ono simu simu mtu wonye. Ni wanga. Muntu wonye omukwano gonyo. Mukola gana bintu bingi. Kati olokuba nti mune wali bwanyinyonyole nnaku. Eri waka. Nensarawo nenjoobye obudde nengamba wayi omu kubayinza okuya omusajja wo mwesiga nnyo engeri yaki nti yakuterawo kimaama kiri kiriita tenewaka ati ajja tusolovinga ensonga kiro guli esebo oyina kyoteesawo ekirala ekisindika kaakati gwe wayogeddeko naye anti yesaawa twogeraganyemu wano tukubaganye ebiro tulabe kiki ekiganye ku lukiiko no lwenkuyiseemu si lwakusaala tusobole okuba nga tumaliza ensonga ze kati nga bwe nagamba nti nze n'omukyala wakasibeerawo ate omukodomi waye abikwasaga kati njagala tusaliremu amagezi bwewaana bwaliwo ensobi yonna etago tereeza ajja kuyambako kiki ekyo bwewaana bate wali kibale kikola ki kigenda maaso kakati ebintu byonna byonna gwetereera ebintu byonna byonna biri wano kuno birigenda maaso ewakawe eyo olinayo abantu olinayo maama nayo maama mukyala wange ne Ronald mukodomyo mese ebali waka mese era ebakuma mese nola ndi okuma bulungi omukyala we bali mukyala tumeze na bela na we bali muko atero achi achi onne baza nyonyo bo isimwa nyoko mwani na kati zuzi usho gati mwe bali na he ndaba ne baza kumukumu Dede wali tewali uzibu wa mwaka tewali uzibu wa nakali Tuna tuuro tele tuna watu. Ndaba ose. Kakati. Ewakeyo.
Mama jari. Mama magala chenkana chi. Mama taina buzibu. Ila mbani no mwagala kuba. Ngesobola okwogerako naye. Ni mpozi ni mkutomi wa. Uli woyogerako naye ku nsonga za Rito kubanga munyivu jori. Akugamba chi mama. Mama ngamba. Nabo manyi nti ebyolubuto. Bwana zaala. Ajja kutereera. Kwati empola. Kati? Nara wete kerezo wano kudonji. Kwa hose. Kero siri ya dino lio? Mama o mchala mkosi. Ya zara o. Yese. Mwalaba uya kezo kuwanga alongo sa nyoma. Yese. Mprosi yo kurongo sa mwala uji mwala wa ingi deo. Nimwa nange wegendereza ebintu emu yizo kuba omwagala ku mutima. Ne ate bizibu ne bijja. Maalo nadi mwagala. Okuva ku ntobo y'omutima gwange. Ne Hassan. Iye tujja kumubba. Tujja kumubba. Nimwa nange oyinokola obwongo ngobba. Oyinza okumubba ne bireeta obuzibu. Oyina okuba n'obwongo mu nsonga eyo. Mama banfukamire okufukamize nkugambe nze kankubuulire. Hassan uyu. Oba kati kyangambye bundo kikomawo olwaleero oba ngenda kikola nti ngenda kwefuula kyagala nnyo kyagala n'omutima gwawe gonna naye ng'ate tugenda kukibba naye mwana kansukanzuuli ffennaffe bakadde bobubobola embeera eyo twagiyitamu naye ng'osooka n'ogumiikirizaamu gw'obadde olabye otya naye gw'olina okusalawo ekiri eri okuwayo omutima gwo nja kuguma kubanga lunadi naye akimanyi Gugulia mtima kubayaga. Achimani, naruno mbuto. Adeche chie, asani zechari chingu tena. Kwa sana nakumu kwa atako. Nei mwana wanga. Evi indubi nono vitamu za mbuto. Hei! Nina chikola. Hale achima ya kumba. Antila mnango, oyunokola situala o mtima kwa mwamba maso. Kubawa kubela no mtunga tomu waga na shoyi nzo obota nyumivu. Nei shirunji nukole shindu. Ngobuli lo muntu kuyagala mutima. Naye kubuli lo luna amalo kuchiba. Nze nsubira nze ne Ronald. Tujja kufuna je tudda. Tuzimbe. Tuyina okuzimba, tuyina okupanga ekintu kya fe. Nde mutabani wange nga mwavu nyu anafuna sente zizimba. Kino ki Hassan ki kye tuyina okujja mu sente. Kwa mate nno kye tuyina okusalira obwongo. Ne tukijja mu sente. Ne musobola okugenda abantu awalala. Ne mama akalowoozo kano kasirikiranga. Okasirikiranga. Njia kusirika mwana wa kata tenyi zoku vamungu mwana wa gwen singo kwa. Hei! Nesima ina mwana watu dena chinyu miruwa. Kati mwana wa geni nomu yeka nyi zoku vamu. Tenyi zoku kejo mwana wa wana. Njia galo vele ngoli msanyifu. Ati nange wabu msanyifu nange mbeda msanyifu. Ata wana wafana na wachitabu. Wana. Wana. Wafana na wachitabu. Njia gena mbuzari. Wafana na lona di. Wafana asali china atunula chitia. Asali. Kati kangu uze mwana wange. Akati mutabani wange ono ensonga ata ajwajulira atya nga yakusindi ng'oli eno ati naye ng'ali eri soko osinga wakati oba kyasana nenda kiyisa ntya nga kizze omuntu ng'onobba omuntu olina okuba n'obwongo ffe emirembe gyaffe giri egyedda twakozesanga bwongo okitegeera gwe bw'omulaba mumusanyukire bulungi mwanirize muwe ekyokunywa akinywebe ekyokulya akire ne nga gw'omanyi olina kyobala naye Nkubulire we kinajja. Ngenda kukiraga nti saga kunkwatako. Awe ojja kutusa ebintu. Mwana wange, ndatukola ekintu nga kyakyama. Ate mama saga kunkyankalanya. Sikukyankalanya.
njagala tukole ekintu nga kyakyama gwe omwana wange olabye otya saagala kunkyankalanya anti kati gwe bona ogyayo ekintu mu mangu ago omwana oli ayinza okutegera bino ebisatukiraawo nze mbadde njatukola ekintu kino nga kyakyama gwe no nga bw'okisikamu sente nga bw'oleeta eno bw'osikayo sente nga bw'oleeta eno fyaffe nga bigenda mu maaso olabye otya ngenda kukyekyangirako gwe maama ebyo byonyumya mwana wange byonyumya mwana wange nayiyiza dde ekyokola wadde ne gunnenekwasakola kuti ogamba ndeka nze olubuto terukwagala ndeka yeko lwaki tondeka nze kye ngenda omugamba nze maama nze tonyumiza ebyo era nze ngenze buddewo mwana wange mwana wange